Bulungi mwami Jemba, wasuze otya mwami Nsuuma? Ntyo ntyo. Nasuze bulungi okusinga ku luli. Aha. Mbadde nsaba abalina ku buyinza bwa wano banzikirize ngende nfumbe breakfast kubanga nze enjala ennuma, bino sigenda kubisobola. Nze ngamba era wandiyimuse n'ogenda ne weekolera breakfast. Nze nakozeeko yange naye mwami wange. Ekyo newootandikitaddeko nti mwami wange, kuba nange sisobola kulya mmere yo, sirina gafa nengwa eringa emmese. Shubereka ate naawe nze okutta ggwe, at least nzitamu ebiyenje by'omu ttooyi ey'ebweru, kuba kati nga gusiina yadde nekyenkutyamu, kitegeera. Naye Mukama, mbadde naludde olaba omuntu omweru alina omutima omuddugavu. Wangi maama. Aha. Newooneeyogeza neweeneeyogeza. Kati olwo singa gwe wamusookako omusajja, Mukwano, tewandibadde bulala? Buli muntu alina ekiseera kye, nange kati kyekino ekiseera kyange, okitegeera? Gwe omukazi obeera otya mu maka g'omusajja n'otazaalamu wadde omwana? Ei, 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 tugende mpola madamu. Gwe ababo baliwa? Singa kati olina abalongo, eh? Ababo baliwa? Singa bali wano baasa bintu nga mwami Jemba agula birala. Ate tewandiyogedde nakwogera mukwano, kuba nze gw'oliko nze naakajja, kitegeera? Mba gwe alina okweyogerako gwe ng'omuntu, okitegeera? Tolinaamu mwana ku myaka gy'omaze naye, wabula ndeka mukwano, ndi lubuto. Zijje zindye kive waabwe. Wangi maama. Ndi lubuto, tondeekaanya nnyo. Nga lwayiseewo. Ate ziyitawa? Ziyita mukamwa, ndeka. Kale katulinde tulabe. Tekimbuuziza nakumbuza mbu kisaba breakfast. Nga nkubuuzaako kyolabye, mwami wange simubuuziza. Gwe tolinamu okubuuza kuliko. Kiyana anyway, gwe kankwesonyiwe kubanga era woba obuuziza Jemba oba obuuzizza nze. Abula bannange. Kyoba omanya nze naye tuli muntu omu. Wangi maama. Tebindya oba ombuuziza oba tombuuzizza. Aa, sooka ombuulire.